Adina chaliwa gundi yaliyo yatandikire baliyo bonna baliyo ne Magi Kigozi Magi Kanyima ofe katumunonye katugambe kubye bugagga byani Magi okay agambe Magi yuwe fere ba oli mufere ba munne tukukuba tugende maso yuwe fere wan Tolina che wali obanja pasta actually pasta yakola kinene okufuula choli right yakuwa church South Africa na kukolera byonna na kunyamba nozimbe n'omumenya n'omutima pasta w'abantu naguma era mbe bamukubaleetera ne pasta okuko ebintu byonna ebizibwe byafuna ensi mwalimu omukwano gwe yayina eri omwana n'atamuwa yamwagala nnyo yamwagala and you know what love does it can depress you jubisa omusumba yali tata wabana abana bamatutere Magi onatunyonyodde does Magi have a right to demand for any money I know mukwano gwe kalituwe tukakase ebintu by'omugenzi babitwala ate temunavaayo kulabika mulwanirira koko omwana okulwana tutya tebanatuyita okay singa batuyita osaba tinga twalwana bangi bantu bavuddeyo bangi nga bagamba ababanja gwe toyina kyobanja sibanja okay nanga singa nali manja nandiviriddeyo wali mu kufa ku obugenzi ninga nange manja nze sina kyemanja okay nga Magi Kayima yavuddeyo n'agamba abanja sente ze naye yegasse ku Kimbowa ne yegata ku Solomon. Magi agamba nti abanja naye ddala Magi obanja ki bakukolera buli kimu kyonna tebalina kye batakukolera ddala obanja ki naye lwaki toleka omugenzi n'awumula mirembe tolaba nti oswala ebintu byogera biswaza leka ba Solomon babanje leka bani bakoja Kimbowa babanje naye bo era basobola okutula ku meeza ne bateesa ne bakkaanya ate n'ebintu mubijje mawulire musobola okukola ekintu nga kiri perfect mukole ekintu ekirungi mulekeraawo okubanga mweswaza mwewemula bali bantu bakulu osobola okutuula nabo bulungi ne mwogera ngamba Pastor Jengo osobola okutuula nabo ne mwogera ne mubeera abantu ab'obuvunaanyizibwa so ne mulema okuba nti muli mu mbeera eyo etategerekeka eyokwesika omuguwa yes eyokusika simanyi kituufu abo balina ekiwuka nze kyemmanyi ayebeka alina ekiwuka mu mutwe kubanga omugenzi bwe yali waali yayita buli muntu yenna n'agamba buli abanja ngamba looya w'omugenzi yayita buli muntu yenna n'agamba alina kyabanja aveeyo ayogere naye Magi waliwo mu katebe ng'otudde lwaki tewavaayo n'oyogera toyina kyobanja Magi tobanja tudde mu by'obuntu Magi tobanja kubanga singa obanja nange nayimba nange nandivuddeyo nenga nange manja naawe oyagala nange njagala nange sinzaali obulungi ennyo naye lwakuba neesiga Katonda omulamu mmanyi nti Katonda yekka Allah tabaraka wa taala yasobola okukya ku makya nanzigirawo omuswiba gwonna naye ggwe lwaki temwesiga Katonda naaba nga asobola okubamalira ensonga zammwe ne mudda mu kubanja omwana Magi wakola ki nze kyenjagala okukubuuza kiki ennyo kye wakola ekyo ky'osobola okuddawo n'obuulira ensi n'ogaba bannange nakola kino ye bw'oba alina kye wakola twaliyo ffe tetwaliyo mwe mwamanya bwe mwakolanga ebintu byammwe ne paawo ngamba pa sigambye bba ngambye paawo ne pasta waye bintu bino bireke jemu olwali ngamba pa mwe mumanyi bye mwokola sisobola kuga naye mwali mwenna fenga tetulina kye tumanyi mwateesanga mwenna mwe mumanyi engeri gye mwakola ebintu byammwe okiwulira bulungi kati ovaayo otya n'ogamba nti obanja ki nsaba Katonda abasaasire ate ebirala gw'omwana ngamba Pastor Jengo tuula n'abo abantu abakulu musobole okuba nti tuula ne kojja Kimbowa
otule ne Solomoni kubanga abalala sibamanyi naye mwogere ebintu mubijje mu mawulire mukole ekintu nga kituufu nga tekiswaza mugenzi kuba ate omugenzi mumufudde nnyo kwegamba ekyenyinyalwa mwagala mufula kyenyinyalwa kubanga ensi yonna kwegamba emulabe nga ekitiibwa kye kyonna mukyonoonye mumutatana. Okay, that is Madina tuanze ebigambo bye anjagadde ensonga za lese nti omuntu yenanga pasa ina kye yakolera. Right now all we have to do is fight for his respect the best, you know. Mutule wansi nga family, mutule wansi nge kanisa, mutule wansi. I don't like judging cause bato manyi bantu bibaita mjaksta so mwe mukole kye mulaba nti kye kituufu. Ya nature you keep out from mawulire. Pastor mawulire gono ebintu. Kino tugenda kuvaamu bagamba with great power comes great responsibility. Kitegeera bwabera amanyi mangi bako obuvunanyizibwa. So kino kyonna ekintu okuggwa bwe kiggwa oba kiwedde kitya, it is upon you Pastor Jengo. You're the man in charge now. Amaaso gali kuggwe. So make sure the storm rises, make sure it calms down and you have to play that part. Let's